Mu kiro ekikeseza olwaleero, abayimbi, bannakatemba ne bannabyabufuzi bongedde okuŋŋaanira e Mutundwe mu maka g'omugenzi Paul Kato Lubwama eyabuuse. Bano mwe mubadde minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda, Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago, omubaka wa Makota North ate nga muyimbi Hillary Kiyaga amanyiddwa nga Dr Hilderman n'abayimbi abalala abakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina mwe beegattira ekya Uganda Musicians Federation Edrisa Musuuza amanyiddwa nga Eddy Kenzo. Ye Dr Hilderman yeekokodde enkwe ezijjudde mu bayimbi banne bagamba nti yabeekubako bamuwagire asobole okutwala ebbago ly'etteeka ku biyiiye ne bagaana ng'omugenzi Kato yekka ye yamuwagira. Copyright mmanyi biki bye tulina okukyusa, naye abayimbi bannakatemba baani bonna tewali yampagira nga batandikira awo we baali bali. Wabula Kenzo avudde mu mbeera n'asaba abakulembeze okukomya okweyingiza mu mulimu gwabwe kuba balemesezza okwegatta n'okuggusa enteekateeka zaabwe ez'okulwanirira etteeka lya copyright. Saba mwawule ebintu by'okuyimba kuno ne politician. Okuyimba mulimu ng'emirimu emirala, bambi mukuggyemu politics, temuteekamu politics. Ffe tuli baana bammwe, tuli baganda bammwe, tusobola okubakolera buli kye mwagala. Ye Moses Ssali amanyiddwa nga Bebe Cool akangudde ku ddoboozi n'asaba bannabyabufuzi okukomya okufuula ennyimbe z'abantu akadaala k'ebyobufuzi, bagoberere empisa za Buganda ez'okukungubaga. Bannabyabufuzi baddidde obulumi bw'abantu nga boogera ebyobukulembeze oba ebyobufuzi. Mbeera awo ne ŋŋamba ddala ddala ekiseera eky'okulumwa kye kiseera kye twalibadde nga ddala tulumwa, naye n'osanga abantu nga bannyonnyola ebyobukulembeze. Bannange, tuswaleko. Kyokka bano Hajati Minsa baanukudde ng'agamba nti yazze kukungubagira mukwano gwe era muliraanwa we ng'abadde taleese byabufuzi, n'asaba abakungubazi okukomya okwogerera abafu ebisongovu. Kato Lubwama mukwano gwange, ate Kato Lubwama tusula ku kyalo kimu, kubanga ndi wa ku kyalo kino, era tubadde tubeera ffenna mu lwali. Kino kyekyalo kyange nange wembeera. Ye Stabua Natolo nga yennyini ddwaliro Kato gy'afiiridde yeekokodde abo abaaliisa akalwaliro nti kuba eno gy'abadde ajjanjabirwa ebbanga lyonna. Wabaddewo ababadde baliyita akalwaliro oba kakiriniki. Stana Medical Center ddwaliro erina services zonna. Ku makya abakungubazi abalala bagenzeeyo wakati mu kwerinda okw'amaanyi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.